Giweze kati emyaka 6 bukyanga okwekalakaasa kubalukawo mu Buganda ng'ennaku z'omwezi 11 Septemba omwaka 2009. Okwekalakaasa kuno kwatokomokeramu obulamu bw'abantu bungi oluvannyuma lwa Kabaka Ronald Muwenda Mutebi okugaanibwa okugenda okulambula essaza lye ery'e Bugerere. Wadde ng'ebbanga liweze bukyanga Bannayuganda beekalakaasa olw'ensonga z'ekayunga y'omubaka wa Mukono munisipaali Betty Nambozi Bakireke ategeezezza ng'ebyaliwo mu 2009 we byerekedde okukomawo. Naye bwe kiba nti Kapiteeni Kimeze buli kaseera ajja kusitukanga nga wayise emyaka ayagala okuyisa olugaayo mu Bwakabaka bwaffe, ffe abantu ba Ssaabasajja Kabaka tukyaliwo. Bw'owamba embuga y'obwa Ssaabasajja obeera oyagala kuwamba Bwakabaka bwaffe, kye tutasobola kukkiriza. Kati twagala gavumenti egende ekola ripooti egireete mu Paalamenti, olunaku lutuulibwe tukubaganye ebirowoozo, ekintu kino tukisalewo lumu kiggwe. Nambozi agamba nti ebikolwa bya Ssaabanyala Rebecca Kimeze eby'okugenda ng'awamba embuga za Buganda bikola bya kunyooma na kukyokooza Buganda ebinaaviiramu olutalo olw'amaanyi wakati w'Abaganda n'Abanyala. Ekintu eggwanga lye kyayitamu mu 29 Septemba kyali kibi nnyo. Kyava mu bintu bya kyejo bwe bityo byakwegwanyiza bitali byabwe. Mwami Kimeze bw'aba akkiriza nti mukulembeze wa nnono, ffe tetumugaanyi. Akwate basajja be n'abazaana be abamuwulira bazimbe embuga ezaabwe. Naye ekigambo ky'ogenda okuwamba embuga za Ssaabasajja Kabaka tetujja kikkiriza. Omubaka era ayongeddeko nti si kya bwenkanya poliisi yennyini ogenda mu maaso n'okuwa obukuumi abantu ng'Abanyala abagenda mu maaso n'okusoomooza Abaganda ate nga bakimanyi bulungi nti kiyinza okuvaamu obuzibu obw'amaanyi. Ate ab'ebyokwerinda bye bagenda bakuuma. Ekifo ky'okukwatagana n'abasajja ba Kabaka bagobe abalumbaganye ku mbuga za Kabaka. Ate bo bali bagamba bugambi bu Ssaabanyala azzeemu yeddiza embuga. Naye naffe tunaasituka nti tugende tuzirwanire. Security neguminkirize binaddirira. Wabula omwogezi wa poliisi mu ggwanga Andrew Felix Kaweesa ategeezezza nga bwe basindiseeyo dda abasirikale mu kifo kino okutereeza embeera, wabula singa embeera esajjuka wakubiteekamu engatto yeetuukireyo. Twategeeza abasirikale baffe abakolera mu kitundu ekyo nti tewali gurupu yonna erumba ginnaayo n'okukozesa ekifuba okuwamba oba okunyigiriza abantu ab'oluuyi olulala. Bwe banga bakyusizzaamu ne wajjawo embeera eraliikiriza ngenda kigoberera okulaba nti ebiragiro ebyo biteekebwa mu nkola. Kura Kingdom TV, Samla Hanifa ne Kiwika Stephen amalindirire. This is Kingdom TV.